kubaka bintu bye yanga nguze ya directing abantu abantu abenja wulo kubanga tulina omusumbe yaja nasenga mu kitundu kya febanga dene nga tujja tulwanagana naye olwengeri ye yakola n'ayagala okutwala ekifo ky'omukadde era omukadde abantu bene bamutuusaako obuzibu era essaawa zino omukadde mulwadde ali ku kitanda ekiruddu baamuzizaayo ng'ali bubi bamutwala jjo nga basomba mu bantu baffe kubanga abakwata abantu tebamanyi batuuze baffe naye nga mulimu abaami abasonga ku bantu emmotoka neeyimirira neemutwala twamulabye nga yeetoolola bwetoolozi ku ofiisa awo ne tugamba naye omuvubuka ono ayagala ki ne tumusaako amaaso abakuni batugamba nedda obwedda tumulaba wano ku ofiisi yazze n'engoye ssatu ng'ayambadde ovulo waliwo we yatuusa n'ayambulamu ovulo n'asigala mu kijaketi namala najjako ekijaketi n'ateekako enkofiira nga yeetawula paka lwe nagambye mukulembeze munnange ne mugambo wange tera olondole omuvubuka ono omuvubuka oyo alabika atulondola kutukwata kaakati bwe yamulondodde era n'amusiŋŋaana n'adduka n'amugoba n'amukwata n'amuleeta mu ofiisi yaffe ne tumubuuza naye ssebo otubeeredde ki kikyo kitulondola gwe oli mutuuze mu kitundu oli omusajja yasembuseeko yagenze n'akuwadde muli mu kuyoola abantu baffe emmotoka ejja neeyoola abantu emmotoka nga bwe bagyogeddeko bagyogedde eyoola abantu ya bbulu eva wakiso ku headquarter kubanga n'olunaku lwe twaliwo twagiraba ng'esimbula ng'ereeta abantu yereeta abantu nga balina emmundu kaakati ne tugamba nti bano bagala kutukwata ne bamuleetawo ne tumubuuza otwagaza ki n'atugamba temumanyi nti mulina emisango temumanyi nti mwabba ebintu bya bugingo ensonga ziri mu kkooti ne tumugamba tetukimanyi nakaakati ono yamukutte n'amugamba gwe ssebo njagala nkuwulira olwaleero nsobola okukubira abantu bange ne bajja ne bakunona n'otasula wano ne tugamba ono omusajja atandise n'okututiisa tokusinzira ne ku bino byonna bye tulaba abantu baffe babatwala bangi nnyo babatuta tebabayisiza mu mitendera mituufu bali munda ewa kisibu bali munda ne tumukwata ne tukubira osi n'atugamba mumuleete wano ku poliisi idde abantu bamanyiire era be yabadde amaze otusuubiza nti bagenda kujja batwale abantu baffe batuwambe batutwale kuba nange banjagala twalabidde awo ng'omuntu waffe abadde agenze ku poliisi okukola sitaatimenti atajja misinde mu ofiisi bannange babano bantwala n'ayingira mu ofiisi ne bayingira abasajja abaamaanyi ne kuyingirirako omusajja bamuyita talemwa Francis n'ayingira mu ofiisi n'emmundu omusajja ne bamuteekako empingo tumugamba omusajja mumutwalira ki nga bamuwalawala n'akookinga emmundu kati bwe yamaze okukookinga emmundu ne bamukwata omusajja ate nga mukulembeze ne bamukwata empale batandika omuwalula nga bamutwala ku poliisi then kati nze bwe natambudde neŋŋenda n'ensinkano omwami oyo yabadde akookinze emmundu ne mubuuza ssebo nti ekikukookingisiza emmundu mu ofiisi yaffe ekitegeredde obadde ozze kututta n'ambuuza nti eno emmundu bagimpa kukola ki ne mugamba simanyi naŋŋamba bagimpa kutta gw'osuubira yakatta abantu bameka ne mugamba munnange mukama wange simanyi mundu bantu be yakatta ne mubuuza ekitegedde obadde oze kututta nti ye ne mugamba obadde oze kututta nti ne bwe sandibase wakiri nandikubya amagulu nengaasa ne ŋŋamba olimba yabadde musirikale ali awo ku police station e Bulenga akola mu records bamuyita talemwa Francis kyamaani wenaakuwadde kamujja otuse bw'aba ebyabikola akabina akatadde mu katyabaga ebyokulayirira katonda eyantonda okuva leero ŋŋenda kumulinnya kigere ku kigere bw'aba ng'abikola kyekiseera n'akuwadde amuddugano awo nga nvuddewo obubaka buno njagala bugende eri ababoodabooda mikwano gyange ekiba boodabooda kingi kisusse naye ng'abatubba si bataxi si babyennyanja wabula ffe kennyini kennyini ababoodabooda ffe twekola ki n'olwekyo mikwano gyange enkiiko nyingi tuzibaddemu era omutendera kwe tuli twagala kugenda mu ofiisi ya prime minister okunyweza byonna bye tuzze tulambika mu bailozi zaffe okulabika nga tufuna etteeka eritulambika ng'abataxi bwe mbalaba n'olwekyo mikwano gyange tufube nnyo abatalina bisaanizo tubifune awo nga nvuddewo njagala kusembayo na bino omukulembeze yenna ali wano ne bw'oba baaba awaka tewaliiwo bisobola kusoomooza munafu omuntu yenna ayita mu kusoomoozebwa byoyaliko ebibala mwami waswa bodda wano kazindaalo ne weekubagiza nti banjogeddeko oswadde tobyokwekweka n'otomera endege
olwensonga tuwamanya inabe mundu oyo manya nti mobi asemba yo bebe yambisa abafere bebe yambisa mundu naye omuntu obuvunanyizibwa ayina obuyinza takola bikolobera mu bantu olwokuba nti ayina emundu emabega era ku kino nyongera okukakasa abatuuze ababadde kwero seggulu ng'omupoliisi akookinga emundu mu maaso g'abakulembeze beero si omupoliisi oyo esooka yadala kikoze mutamanya kyatamanyi nti LC1 yekkooti etandikirwako mu ggwanga wano mu ssemateeka eyo kkooti esookerwako wano okuyingira mu kkooti n'okookinga emundu obwamenyi.